Jebuvuddeko enkuba yafuddemba mu bitundu bya Kampala yaleka bangi ku bannakibuga nga bafumbya miyagi era nga waliwo n'abalugulamu obulamu. Kansala akiikirirako Wempe North mu lukiiko lwa KCCA Mohammed Segirinya akedde kulambula abantu abaakosebwa amataba ng'ono atandikidde mu zooni y'omu Kisenyi mu bitundu eby'ekyebandu. Awo tujja kuwona amazzi naye ekitali ekyo go gagenda tutta. Tetukyagenda mu toyi ng'etonyoyo era etonye toyi tetuzigendamu. Abantu bakasaba mu birola obuveera bwe bujja ne pupu. Enfunyunga ze zijja sekuliva njogera kitufu wamma n'abakazi abo bagenda kuno bakati ng'ono omukyala agenda nakuno birala fe bali tukola ddi tumona amazzi okuba tusasula batusasula ddi amazzi go twali tuyonsa mayonsi wagatukoma muno bwe mti oli mu nyumba naye ng'oyinza ogamba naye kino ndi mu kidibaki. Abatuuze naddala ab'amaduuka balombozi nga bwe baafiirizibwa mu biseera eby'enkuba. Emari yona ena yafa. Buno obuntu obuliwasula ebintu ebyandibadde ebintu yonna byagenda oba obuntu butini nnyo bwe nsumuddeyo. Emari yona ena yafa amazzi gona gona ngayita waggulu. Ennyingi ennyo yona ena yaliwo. Tuli mu bulumi obw'amaanyi lwaki tetufiibwako nga n'emisolo tugisasula. Mu kulambula kuno waliwo abakyala abalabiddwako nga bakaaba agajjulujjulu olw'ennaku ebayonka obutaaba mu kadde kano. Nyinza okuba neekozeeko. Ani abadde bulungi naye tebifaanana. Enyumba tukirabika tosula wamu. Sula ne wabukadde. Sula wakusula. Abaana bange bageze kusome. Naye tubonaabona bubonyi bonyi. Ebintu byange tebyayonooneka. Bambi jajja. Olabye omufaliso gwa pampa? Mbadde sikulabanga jajja. Kakati ngenda kugisuula gayise wano maama onoogitinda gitusaawo wano wano kazi watu bange jajja nonyamwako okulya sinyo jajja tokaaba jajja jajja tokaaba tokaaba jajja sinyo. Yadde nga wayiseewo ennaku eziwerako bukyanga njegeeni egwawo amayumba agasinga na buli kati gakyajjudde amazzi nga ne bananyinigo batubuulidde ng'abapangisa bwe baagaddukamu ekintu ekibafiiriza ensimbi. Batukolera omwala abantu tetugenda n'abapangisa tetugenda n'atuwa kikumi mu nyumba zaffe mwe tujja ssente omupangisa amazzi bagamuyingira batakyakuwadde ssente ng'agenda walala. Tufa amazzi. Abantu bafa amazzi naye emyala gigaanye okukolebwa nga tetwe ennyumba ze baatusigamba bamenye bagaziye omwala byonna twakkiriza ffe ne bataatusasule batukolera omwala waakiri. Mu bintu ebyasinga okwonoonebwa amazzi mulimu emifaliso ebitabo by'abaana abayizi ssaako n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu mayumba nga n'okusinziira ku batuuze abamu ebisolo byabwe omuli embuzi n'enkoko tebyalutonda. Nafiiriddwa enkoko 10 nabadde n'enkoko 3 nga zituuse ziri mu kiro 3 nga ŋŋenda ziguza ba supamaketi bye tuziguza ssente nazijja mu looli sirinaawo wadde kanusu n'akamu n'abalooni bagenda kunsiba. Kansala Segirinya alumiriza nti abakulu mu kitongole kya KCCA be baviiriddeko embeera eno okusajjuka olw'obutafaayo okuzimba omwala omunene oguyita mu kitundu kino newankubadde ng'abatuuze baamala dda okuwaayo ebimu ku bibanja byabwe eri KCCA. Nayo byabufuzi eno nju gyendimu omuntu ayinza olowooza ndi bweru ndi mu nju mwennyimiridde naye bwe mbagamba nga bagamba nti ataddemu byabufuzi kati njagala mbatwalire ebifaananyi nga biriko n'obujulizi bw'abatuuze ndabira bwe baddamu okugamba nti byabufuzi. Ono mu mbeera eno atiisizatiisiza nga bw'agenda okukwata enguguzi ayolekere ekitebe kya KCCA awamu ne Paalamenti mu ngeri y'okwekalakasa olw'abantu be ababonaabona so ng'ensimbi ez'okukola omwalo guno zaaweebwa dda bbanka y'ensi yonna abakulu mu KCCA. Ekisanda kino ngenda kukola enteekateeka nja kujja noona ekisanda kino ekyetike nkitwale ku KCCA nkitwalire mukyala Musisi ne mukyala Rebecca Kadaga nyongere obbalaga obulumi mbabuulire nti abantu bali mu mazigo obulumi bungi wambu bwe mbagamba ebintu bo balowooza nti nsaga busaazi. Abamu ku batuuze balabudde n'abakulu mu kitongole kya KCCA obutagezaako kulinnya eno bwe basolooza emisolo kubanga kaakubajjutuka.